Gwe wenna awulidde ebigambo byange n'ebyomukulembeze w'eggwanga Owekitiibwa Yoweri Kaguta Museveni ng'abategeeza temutataaganya bantu bakola mirimu gyabwe. Bw'ogaana okuwulira, Abaganda bagamba nti empulukutu z'omusota zigenda na miggo. Enguudo zonna zimaze okuteekebwako ab'ebyokwerinda abali mu yunifoomu, naye ng'abatali mu yunifoomu be basinga obungi. Mujjukire bwe nabalabula ku kigambo kya miliyoni y'abantu gye baali baagala okugenda ku kisaawe Entebe nga banona Bobi Wine, ne mbalabula abataagenda balya butaala, beeyagala, abasiru abaagenda bali makomera. Nakati nzize okubagamba enguudo zonna mu kibuga nebbali waakyo abasirikale bamaze okuteekebwayo, abatali mu yunifoomu be basinga obungi. Togeza n'okola mistake newegatta ku bano abafunye sente z'abazungu bawambe palamenti balete gavumenti ekkiririza mu bisiyaga. Gwe atalya bisiyaga okwekalakasa okunonamu ki? Okwagaza ki? Gavumenti ekwadde emirembe, ovuga bodabodayo paka saawa 8 gwa kiro. Gavumenti ekwadde emirembe, onywa omwenge gwo n'ogenda mu bbaala n'ovaayo 7 gwa kiro. Gavumenti ekwadde emirembe, ogenda mu saaluuni yo n'okola, n'otwala 100 n'otwalira abaana awaka, ogenda mu katale n'okola. Weekalakasa kukola ki? Ensonga gavumenti egikutteko kannabwala. Abali enguzi mu palamenti abakwatiddwa bakwatiddwa, bali makomera, emisango gigenda mu maaso. Abatanakwatibwa fayiro ziteekebwateekebwa, abalala okunoonyereza kugenda mu maaso. Ensonga nga gavumenti egikutteko, egitandiseeko, egikolako, ate kati gw'ogyagaza ki? Lwaki otaataaganya obujulizi? Ekitegeeza bano ekigobere ekiruubirirwa kyabwe kirala, baagala kuleeta wano eky'e Kenya, bawambe palamenti, bavaawo bawambe obuyinza, bagende Nakasero bawambe State House. Tekijja kusoboka. Beera mugezi ng'okyayagala obulamu, tokiyingiramu, kubanga okusinzira ku bungi bw'abajaasi n'abasirikale ba poliisi abateekeddwa mu kibuga n'ebbali waakyo, togeza n'ova waka ng'ogenda kwekalakaasa. Tojja kuddayo waka, tojja kuddayo. Bw'oba okyayagala obulamu, genda mu kibuga ng'ogenda kukola, so si kwekalakaasa.